tutandise bwe tutine baluwa eno ene baluwa tujijje mu baluwa ezaali ez'okuwandiikibwa mu katabo akabadde kayina oba akalina okufuluma eno twagiwakankuddeyo eveeyo okusinziira ku biriwo okusinziira ne ku nannyiniyo n'ebirala era bw'abatandika yatandika bw'ati agamba nti olugendo lw'obulamu bwange kizibu okulunyumya olunaku olumu n'endumalayo n'okulunyumya mu butuufu bwalwo siina we nali nkikoze nedda maze ebbanga nga neewundaganya ku nsonga eno naye nga mpulira kiwulikika kitya nti nze ndi ku radio nze njogera bino nti ddala kituufu nze nnyumya bino naye waliwo ekimpamatuddeyo ensonga nagamba nti ensonyi nenzisiba ku bbali nkole ekyo Katonda kyendowooza nti kyayagala mu nze lwekyo byonna ebizze binsiba ebinsibye nzikiriza mbise ku bbali ensonga nziguse bwe mba ntandise kunyumya ku bulamu bwange tebunyuma kuwulira kubanga tebuliimu kalungi kali awo kayinza kusanyusa muntu kuwulira agamba nti temuli kegombesa mu bulamu bwange nali muntu oba omuntu gw'oyinza okulowoozaako ataalabwamu kalungi yadde akalungi akamu bwe kati okuva ddala mu buto bwange oba ekyamazima nange bwe natuuka okutegeera mu biseera awo navubukira era neetunuuliranga nange siina kalungi nalabanga siina mugaso kubanga nali nasooka okulabwa ng'era siina mugaso n'ebyatuukawo n'ebyantuukako byenjagadde ebyokusooka okuleka byonna byali tewaliwo n'omu ayinza kumpa mukisa ati embeera eyo yankuumira mu bulamu obutategeerekeka obulamu obw'okuteebereza obutali bulambulukufu obutalina kye bufiirwa kubanga saayina na ssuubi omanyi weegenderezanga nnyo okudiringa n'omuntu atalina kyafiirwa kagamba ako tuze tukayiga era n'omuntu atalina ssuubi bw'akulemanga okuzzaamu essuubi ng'okoze buli kisoboka kyonna n'olabanga oyo naye aba yeetaaga kwegendereza omuntu atalina kyafiirwa asobola okukola kyonna kubanga talina kyafiirwa era omuntu atalina ssuubi olw'okuba abatatya Katonda era asobola okukola ekintu kyonna lwekyo be bantu abeetaaga ennyo okwegendereza nono agambye nti teyalina ssuubi era teyalina kyafiirwa wantu wonna natunuulira nga nze n'abayinza okunkaabira nga nfudde nalabanga oba abataliiwo kale n'abaaliwo abaali abatonotono nga nabo bayinza kukaabamu katonotono naye nga tewaliiwo nnyo biyinza kuddaawo bibakaabye ku nze natunuulira nga tewali ekyo kyali kitegeeza ti saalina mugaso mu bantu beewaffe saalina mugaso mu baali ab'emikwano abaliwo saalina mugaso eri buli muntu yenna gwe nali ntunuulira era gwe nali nga ndaba ekyo nakyo tukigamba nti ofubanga nnyo okulaba ekyo weenoonyemu omugaso okwetunuuliranga buli muntu takulaba mu mugaso oba ofiiriza nnyo eyakutonda mu kifaananyi kye
yakutonda obe wa mugaso nakuteekako ebisobola okukola omugaso kakati gwe n'ogaana okubikozesa omugaso. Kakati mukwano gwange agamba nti sijja kukulimba nti oba nafuna omuntu yenna eyajja n'ambuulira ku mbeera y'obulamu bwange oba nenfuna ku misomo nga mwe gye mufuna emikisa gye mufuna luusi bye musoma ebyokuyiga luusi mu bijja mu kkanisa mu kereziya oba ne ku TV ku radio ne mufuna okubuulirirwa ne mubaako enkyukakyuka gye muteeka mu bulamu bwammwe nze munange saagifuna. Tewaaliwo omuntu yenna yambuulirira. Nali nzekka ejjukira bulungi nali ntudde wansi wa muyembe nali ndya ekikajja ekyo kye nali nsibiridde waggulu eri naye nga ntunuulira eno wansi gye baali bakuba amayinja n'ebyali bikolebwa. Kaakati awo entandika okufunira ebirowoozo nga nsiriikiridde nzekka wendi ntandika okwetunuulira nentunuulira n'abalala nentandika nze nzekka okweteekamu embeera egamba nti naye ndabika nga asobola okuvaako wano wendi wano oba oli awo nange nembaako kenyinza okukola nga kange era obutakulimba ebimu ku birowoozo lwaki byagenda ewala ennyo namala kujoogebwa lw'embeera eno ey'obwavu eno omuwala gwe nali njagala naye nenkitegeera nti omuwala oyo waliwo yali amupasudde ate bwe nayagala okwogera naye naalakira ddala nti takyandiko naye mala ennaku nga siteredde naye netunuuliranga embeera enkubya ebyo byonna yali yabwavu kati nakyo kyalimu okutuula eyo okulowooza nakyo kyalimu. Ebirowoozo ebyo binafuna mu mbeera ey'okwebuulirira ate nawulira nga bimpadde amaanyi era sijja kulimba ebyo bye byankulembera nga sina muntu yenna gwe manyi ku kibuga eni Kampala nenenya emmotoka nenyingira ekibuga e Kampala. Omuntu gwe nasooka okusanga mu kibuga nankwatirwa ekisa oluvannyuma lw'okutuuka eno nze nali mmaliridde ayagala okumwerera ayagala kumukimira mazzi ayagala kukola ki ndi mwetegefu okukikola naye nga ndi eno. Kaakati n'obusente bwange bwe najja nabwo ndatuuka obudde bugenzeemu naye ng'enjala ennuma nenoonya akabanda sayidi eri kenalaba nti kayinza okuba nga si kasente nnyingi nenkyama nfune ku kyokulya nga n'obudde bwe bweyongera okuziba naye nga naawe okusula nale simanyiiwo naye nga nze kimu kyokka nti nyingidde ekibuga kale naafuna omuntu yenna nansembeza oba nembaako bye mukolera kati nga njagala kumala kulya ndyoke ntambule mu njiye baali baŋŋambako nti waliwo abantu abaagala okubasitulira ku bintu eno basitula ebintu ne babawako kasente kakati nga njagala kufuna muntu gwenja okwerippako ndabe nga siddayo mu kyalo. Bwe mala okulya emmere gye baali banguzizza nywereddeko n'amazzi nkwata mu nsawo okugyayo sente kubanga nalinawo kasente kange katonotono okugyayo ensimbi ng'ensimbi sizirina kyokka ng'eziri wano mu nsawo ey'essaati zaali ntono baali banziza balansi naye nga tezimala mmere gyendidde naye nsooka nenoonya buli wamu nenzikiriza nti bansaze ensawo kyokka nga neewuunya engeri gye banzigyeko sente zino ng'ate akatambaala nkalina ate nazitadde muno mwabadde akatambaala kaakati neewuunya engeri gye bansaze ensawo nga tunatuuka Kampala wano
nange nti awo nenoonya n'okutuyenya ntuyanye omuwala era yali nannyini awo andaba ambuuza ssebo olina obuzibu mubuulira amazima mugamba nkubuulire nva mu kyalo kyamyeku wano okulya mmere ne balabika banzibye mbadde nsaba okkirize zino ze nnina tezimala eziri wano naye nkuwa essaawa yange eno bwe naaba ngiyiza n'enkola nja kukomyawo sente zo ompe essaawa yange nabyogera ndi mu mbeera ey'okwetuwaza nga njagala kusaba mukyalo ono ankwatirwa ekisa ate nga sandyagadde nswale kaakati omukyalo ono mukunkwatirwa ekisa mbuuza ebintu bingi yambuuza gyenva nemubuulira naye nenteekamu ku katono nnyo bulimba olw'okwagala okufuna okusaasirwa kubanga namugamba nti najja nga nina muganda wange gwenzijiriddeko naye bwe ntuuse eno essimu ye teriiko kuba essimu teriiko ate nga yabadde alina okunona okunzijja awo kubanga akola wano mu kibuga kaakati omukyala bwe yantunuulira nangamba nti kale ensimbi zireke n'essaawa gireke ogira omulindirakaawo simbweddako osanga anaakunona kaakati nange era bwentu bwe nakola nembeerawooko nga bwenfunako kabutuno wabwerwawo nembeerabeerakaawo ndowooza yali amanyi nti nja kudduka nfeewo ngende naye yakakasa nti ddala nina omuntu gwengezaako okulenda olwo nga n'essimu gye nafunye essimu eyo ekyamazima nali mbaddeko okukona essimu naye nga sikyagirina naye nga layini girina era yangerezangako ng'akubako ku ssimu eyo naye nga teriiku naye nga essimu yange layini nze njiyina naye nga teri mu ssimu nga bagezaako obudde butuuka obunnyuka banyuke bagende ambuuza kaakati ssebo ogenda kukola otya mugamba nti nkubuulire munange mbadde nsaba obuyambi bwo munzikirize nsuleku wano manyi muyinza okutya okunsuza munda mu bintu byammwe naye wano wabbalibbali eno wakamanda wano nsuleku wano ng'obudde bukyate ndaba ekyokukola mukyala naalabika ng'akaluubiriziddwa alabikanga ekimukaluubiridde era ayogerakoko ne abawala babiri byali akozesa simanyi bye baayogera kubanga ebyo saabimanya ate ate byaŋŋambibwa naye oluvannyuma kyava aŋŋamba nti biriwa ebikwogerako nenzijjayo ndaga muntu yangeyo nali njirina n'ebirala ebitonotono kyava binzijjako n'abaako gwe yabiwa naŋŋamba nti kale jangu tugende kuba tetusobola kukusuza bw'ofuna obuzibu ate bajja kuba bagamba ffe jja tugende ofuneko wosula ojja kusala amagezi enkya ogende era munnange tugenda mukama nankwatirwa ekisa neŋŋenda omukyalo ono muwala muto netuukayo era neneeyisa bulungi nnyo nasulawo mu ntebe yayina omwana ate era ne waliwo n'omulala muganda we nanaaba nako munnange nanaaba nako kwegamba nesula bulungi enkeera tuvaayo era okujja mu kibuga simu bagigezaako teriiko nkola emirimu era namugamba nti mbadde nsaba munfunire ku bulemu bwenyiza okugira nga nkolaku wano mpaka lwenaaweza ensimbi ezinzizaayo zireyo mukyala teyali mubi ye buli mulimu obutonotono n'abumpaawaako awo kakati nembeera ate omukozi omulungi ennyo mu buli mulimu obutonotono awo ng'ate ndi omuwala n'awulira nga era mugamba ndisenga nfuna omukisa nenfuna
ku mulimu oyinza okuleeta akasente wakiri nga nsobola okufunayo enkumi zange 3 5 mutwalo mu lunaku lumu 2 banange sandizeeyo mu kyalo nandisobodde okuyiiyayiiya bwentyo nenjiyayiiya kaakati wano naakamalawo ennaku nga 4 era tuva wano netugenda ffenna nkola emirimu nekangikolerayo bagenda okuzza okukanga ddiiro nalirongoosezza dda nkeera kufuluma awo nanga njize neeyo newamba nayiba kubanga yali ku muzigo nga nongoosezza bulungi nnyo kaakati neeri ku mulimu namugamba nti amazzi nja kugaleetanga waliwo abalinga bagaleeta naye olwokuba balinga bagajja wala n'agamba ago galeke naye ebirala awo ebisoboka nembikolanga kakati nga bamuyita namwanyiraze naye yali abagamba nti ndi mwanyina kakati mu mbeera eyo anjiyiza nange bwenjiya paka lwe yanfunira omulimu gw'obwa kondakita kuba jangawo okulya kakati nanfunira omulimu ogw'obwa kondakita kusika kijji nasooka kubeerayo nga sikola naye nengenda nga njiga kati drive ono yali ayagala njigire kwoli gwataagamba nti agenda kumugoba nembeeranga mu takisi omwo nenjiga buli kimu bwe kitambula era bw'atyo nampa omulimu nentandika okukola kwange kwonna nkola nva wa mukyalo ono gyenva nengenda nkola nkeera nnyo ku makya mukwano gwange agamba nga nkeera nnyo ku makya kubanga ate yali yandeetaaga mangu nnyo naye nga nkeera nnyo nenkola buli mulimu gwonna nga tabanaba kuzukuka nesooka nvaawo nendyoka ngenda ate nga ne bwe mba nkomyewo era nfuba okulaba nga mwanyinaze ono tusobola okubeera nga buli kimu nkola kyengwana okukola kaakati natandika okulaba nga bambi olw'emirimu gyenkola atandise okundabamu omwomugaso ddala munange neewuunyanga okusanga nga engoye zange bazoozezza nensanga nga banterekedde ekyokulya emmere ate nga babiseeko bulungi omukyalo ono atandika okunyumya obulungi n'okwogera nange obulungi omanyi okungulirayo ku ngoye nensanga omukyala yanguliddeyo ebipalepale bindi bisulwamu kakati ne t-shirts n'engoye endala nga tutuddeko awambuuza ebinkwatako munyonyola byonna munyonyola ebisinga saamulimba namubuulira mazima kubanga nali mwazi okumwesiga ate bambi n'okumulabamu ekisa omukyalo naŋŋamba ekigambo nambuuza tusobola okubeera ffenna wangi tusobola okubeera ffenna nkulabye nti oli musajja mulungi tusobola okubeera ffenna nemugamba bw'oba mbadde omukisa ogwo sina wenyinza kugaanira kati kino nali nakirowoozaako naye nga sina wenyinza kukirowooza nnyo saagala nnyo kweyonoonera era saagala nnyo kulabika nga ate ava ku mulamwa naye nga ng'omusajja ng'omuntu waliwo ebyenalabanga naye nga kaakati nga ng'omuntu ndowooza yalinda mbeeko engeri yonna gye nnyinza okubaako kyenjogera ng'omusajja naye bwe yalabanga neekweka bwekwesi kwe kuvaayo n'ayogera ekigambo kye kati bw'akiŋŋamba nange nengulabanga omukisa ng'alinga ajje ku mutwe n'ateeka sijja kulimba amazima nalabira ddala nga mukisa gwenfunye era namugamba sina buzibu nemulaga nti nkisanyukidde nnyo nemulaga nti nkisobola nemulaga nga kwegamba nawuliranga era twanyumya bingi nnyo ku olwo twanyumya bingi nnyo
okutya kwaliwo nti banagamba batya kubanga eri ku mulimu ababadde bandaba n'abamu wano bamanyi nti nze ndi mwanyina woono kakati ate binakyuka bitya naye kyetwakwanyako kyali kimu ebirala byonna ffe katubyesonyiwe oba boogera kaboogere byonna bye baagala okwogera naye ffe katusale amagezi gonna okulaba nga ekyo kyetukanyezaako tukituukiriza ne bwe kiba kitegeeza kuva wano tukyuse otubeera tusobola okukikola oba engeri yonna esobola okukuuma ekyo katugikole naye nga tuli babiri Mukama atukulembere tufune obufumbo bulungi twayogera ebintu bingi ate nga byakikulu ate nga byabuvunaanyizibwa nga buli omu akkiriza okubeera ne munne embeera neetambula bwetyo munnange okuyita mu ngeri eyo twakwatagana kaakati nga tufuuse mwami na mukyala natandika okufuuka omusajja ow'obuvunaanyizibwa ddala era nga si mulala akintuusaako naye ye mukyala ono nga yangulira engoye era nga n'olumu naddala olwa sande olwo ebyokukola twali twakkaanyanga nange mbeerako wange n'owange n'okutambula mutwatambulangamuuko munange ne munange ono nina embeera gye nali sifunanga mu bulamu bwange nali sifunanga muntu anjagala ekyo kyali tekibeerangako mu bulamu bwange nali sifunangako muntu anjagala nange nembeera nga ndowoozebwako nange nembeera nga waliwo anjagala afaayo ku bulamu bwange ekyo tyali tekibangako mu bulamu bwange era bwe nabadde ntandika nagambye nti nali ndabika nga atali wa mugaso eri buli muntu yenna tunuulira omukyalo ono nga kaakano atandise okunfulira ddala omuntu obuvunaanyizibwa nga n'engoye ngulira olwebya ddala nga alaga buvunaanyizibwa ye alaga nti naye yalina ebyamutawaanya taata w'omwana ono wenamusanga naye ono alina ebyamutuusaako bingi ebyamutamiziza ddala ekiyitibwa abasajja naye bw'agenda okuneetegereza nanzuulamu enjawulo mu basajja kyava mpa omukisa okubeera mu bulamu bwe mukyalo n'agamba naye mu bigambo bye yali tafunanga muntu ajja mu bulamu bwe nga nze bwekyo nakyo yali afunye okubuzaabuzibwa n'okulimbibwa kungi nnyo n'ebizibu bingi naye kakati nange andaba ng'omuntu obuvunaanyizibwa yatandika okumpeera ddala ekitiibwa munnange n'atandika ddala okweyisa ng'omukyalo mufumbo gyendi era ng'omulabanga obulamu bwe bwonna buli ku nze ekimu ku bintu bye twasooka okujja wakati waffe kwe kulimba nga teri alimba munne oba kiki weyogeranga bwe kibadde oba oluwa ekikutawaanyiza oba kiki era ekyo kyatuyamba nnyo okugonjoola kumpi buli kasonga kanifuusa ensonga ne tubanga tukeemalira ate mangu ddala ne tutambula munnange twajja tutambula bwe tutyo ng'omukwano weeguli nga buli kimu kitambula okutwaliza wamu natandika okulaba nga ebirooto byange bigenze bitandika okutuukirira byendalootanga byendalowoozangako naye nga nenga atalina busobozi bwabyo natandika okubiraba nga bitandise okutuukirira nga ne bwe ntunuulira obutunuulizi omukyalo ono nebyakola ndaba nga atuukiriza birooto byange n'ebyo bye nali ntandise okulaba nga bitambula mu mikono gyange natandika okulaba ng'ekirooto kyange ebirooto byange byonna bigenda bituukirira nze nyinza kubuuza kibuuzo ate njagala kukibuuza mukwano gwange oli wali mpuliriza birooto ki by'ozuuluuta ebirooto ebyo okuzuutya okulaba nga bituukirira
kyekibuuzo kyokka kyembuuzizza. Twagenda tulinnya naye nga sipiidi kwe tulinnyera yali ya kika kya waggulu mu byenkulaakulana ate era ne mu by'amaka agaffe. Kino kyajjawo oluvannyuma lw'okutegeera buli omu munne ate n'okubeera nga tutegeeragana n'okubeera nga twagalanira ddala na buli omu okuba nga yali yeesigira ddala munne. Tutandika okukola kyala wange nga mukozi ate nga nange ndi mukozi. Kimu kyokka kinayagadde okwesigalizaayo y'engeri yonna gye tuzze tulinnya buli kawonvu n'akagga. Naye kyenyinza okugjayo kimu kyokka. Mu takisi nalimu nga kondakita era nali nga nfuna obusente bwange mu ngeri yange mu takisi, nga nfuna ezimpeebwa mukama wange ate nenfuna ne mu ngeri gye nazifunangamu naye ng'ate sibbye, kubanga bwe twatuukanga mu bibalo nga ekisuubirwa era kyekigendayo. Naweebwanga n'omukisa oluvannyuma lw'okuyiga emmotoka nange okubeera nga oluusi nvuga era ndabangako n'engendo oluusi zenkwata olw'okuba maanyi gange nimbanga nange waliwo engeri gye ngenze neesasulamu. Kaakati okuyita mu kutetenkanya ne mukyala wange n'okwerekereza twakuŋŋaanya obusente ne tukuŋŋaanya obusente ne tugula takisi enkadde. Takisi gye twagula nali nagikolamuuko naye kati ng'ate nina gye nkolamu yali mpya nga ne gye nali nkolamu eyo ate mukama waayo oba yali nannyiniyo yali yagikwasanze naye ate nga nze sivuga naye nga mbeera ku kijji newankubadde nga nali manyi okuvuga naye nga ninaavuga. Ne tugula takisi nkadde. Takisi eno tugenda nga tugikola mpola mpola. Nali ngimanyi kubanga nali ngibaddemuuko wadde ate wenagifuniranga ate esensebuseemuuko naye ne ngenda nga tugikola mpola. Teyasooka kubeera ku luguudo nga tukyagiguliramu ebyetaagisaamu mpola mpola. Era takisi eyo yalimuuko n'ebizibuzibu. Nze siri mukkiriza era saali mukkiriza nnyo naye ng'ate si kulagana nnyo na mbeera ya kalugu kalenzi. Nali sigikolagana naye ng'ate sigigaana naye ng'ate sibikola. Kati mu takisi omwo baali balina bye baasibiramu twabizuula luvannyuma nnyo naye ng'emaze tutawaanya naye yagitunda naye yagitunda lwakumutawaanya naye nga kiroozebwa okuba nti ate be yali yagiwa be baali bagiteekamu bino okugimulemesa naye ate n'atagibawa n'atagibaguza. Kati tubizuula luvannyuma ne tubijjamu. Bwe twabijjamu takisi neetereera. Kaakati ne tubeera nga tulina takisi eyaffe ng'ekola ate nga neeno sigitadde eya mukama wange. Bwe tutyo ne tujja nga tulinnya ne tujja nga tulanda ne tujja nga tukola ne tujja nga tukola. Wabaawo n'ebirala binagambye nti ebyo byotuyinza okubireka ne tubitandikawo. Mukyala wange n'abeera nga byakola. Kaakati n'ebirala mu bufunze ne tulaba omukisa gwa mukama mu mirimu gye twali tukola. Tetusobola okuzimba amaka, netusobola okubaako ebintu bye tukola eby'ensonga, netusobola okufuuka abantu ddala ab'enjawulo. Era ennaku ze nagendanga mu kyalo nga ndiko ne famire yange nga tugenderedde mu mmotoka yaffe era nga tugisimba wali ne tusulayo nga teri n'atugamba nti kino. Natunuliranga abantu bonna abatandaba mu mugaso
abatanda bawonga enjogera y'abavubuka bweri, abanyoma, abampisaamu amaaso, abangobaganya, abanteekako byonna bye banteekako mu kiseera bwe ndabeera mu kyalo muvubuka. Kati ate nga be bakuba amavi gye ndi, be bajja gye ndi, be beebuuza ku nze, be bansaba, kwegamba ng'ate kati nze nfuuse omuntu ow'amaanyi ku kyalo. Natunda ne ngamba nti buli omu yandibadde afuna ku ssente. Bannange, kye ndalaba nga ndi mwavu ne kye ndalaba nga nfunye ku ssente kyammala okusaba buli muntu yenna aleze ku bwavu ate afuba okulaba ng'alegako ne ku bugagga. Oba nkaddemu agambye kyeyalabanga mwavu ne kyeyalabanga afunye ku ssente agaggawadde kyamumala okulaba nga buli muntu yandifunye, omwavu yandifunye ku ssente n'agaggawalako. Ate nno bambi waliwo Mukama bw'ayanukudde bw'atyo. Ekyamazima nga ewaabwe embeera yali mbi teyeegaanika, era nga ne bw'otuukayo oba olwaliro osobola okumanya nti embeera teyali nnungi. Mukama abaazise ku busente, kye ngamba nti abawadde ku bugagga, kye ngamba nti abasukkulumiza okuva ku wali we baali, naye ate nga tebaalamanyi musenzi. Mukama abaazise ku ssente, abawadde ku ssente, naye bwe batuuka ku kyalo tebamanyi musenzi. Kale tebagenze mu kyalo naye balina eno, tebamanyi musenzi, tebamanyi baavu, tebamanyiirwa. Kwegamba njagala mbyogere bino nga bw'obaayo ng'okikola wulira obuswavu. Bw'ojjukira Mukama gy'akugye ddala, Mukama gy'akugye n'ofuna ku kyofunye ky'olina ekisukka ku ky'abalala, tewandisinzidde ku ekyo n'okikubisa abalala. Kye ngamba tewandisinzidde awo n'olinyirira abalala, n'okujerega tewandigereze, okuduula tewandikikoze, kakube kuvuma, kakube kukola kutya. Kyandibadde kikwetaagisa kimu kyokka kujjukira wa Mukama gye yakujja, n'obasembeza, n'obayita, n'ojjukira gundi, n'ojjukira ono, n'ojjukira ono, n'obasembeza, n'obayita, n'obateerawo embeera, ne mujjukira, ne bwejjukanya embeera eyaliwo mu biseera ebyo, mu biseera biri ne mugenda muginyumyako, kubanga kituufu. Kakati ebbaluwa eno erimu ebitundutundu bibiri, kubanga ebyo bannaffe bye batuuseeko obugagga n'ebirala tebalina we bayingirizaamu Prime Radio, tebalina we bayingirizaamu Prime Radio. Naye nga bwe twakutegezezza nti ebbaluwa eno y'emu ku bbaluwa eziggiddwa mu katabo akateekebwateekebwa, akati ng'ate akatabo ako kalina okwekuusaako ne Prime Radio. Twagala kutunuulira olunaku lw'enkya ebbaluwa eno ejja etya mu Lwakinze. Twagala kutunuulira ejja etya okufuuka obujulizi. Obumu ku bwe tubulabyeko bwe buno bwe twagala okwenyumirezaamu n'okwogerako ate n'okufuna bwe ekyokuyiga. Era njagala kutaa ku masimu eri bannange mwenna abayinako gye muvudde. Njagala kutaa ku masimu eri gwe mukwano gwange alina ekyokuyiga ky'oyize mu bbaluwa eno. Njagala kutaa ku masimu olw'ebyo bye ndowooza nti ddala bw'oba waakuyiga oyize munnaffe engeri gy'atambuddemu obulamu bwe mu bufunze bwe tufunyeeko olwaleero, kwe tugenda okwongereza enkya. Bw'oba ng'ofunye omukisa okuwulira leero ate ofuba okulaba nti enkya ate owulira obanga waliwo ensonga ennene enkulu. Yes, waliwo ensonga ennene enkulu gye twagala okutunuulira enkya. Naye kakano twagala okutunuulira enkulaakulana eyo naye engeri Katonda gy'asitulamu abantu. Bw'abanga agambye nti ddala beera kino, alina akagambo ke yagambye nti alina ekyamusindikiriza okukkiriza byonna bikolebwe,
n'ebimu byenjogedde mbadde tebyali byakumpewo waakiri bibere mu katabo naye yagambye kati ndoboozi ngenda kulikuwa n'ebigambo byonna bigende mu maaso kubanga ayina ensonga ey'amazima gye tujja okuwulira olunaku olw'enkya.